Bera wachisa utambuze vidiene tuke kubuli mwala yena. Mwanyi naze. Obadochi manyi nti ebyoko la mokuanu. Bigendo kufuko omuguwa omunene ogugendo kutugwa obulamu bwo. Yo badochi manyi nti ebyoko la boyfriend wo. Bwalifuka ex wo. Bigenda kufuka ejinje dene. Erigendo okwekiika mu biseera by'ebyo maaso. Nzikiriziganya naawe obikola lwa mukwano. Naye oyo gw'obikolera leero mukwano gwe enkya bwalifuuka mulabewo. Koze kyaleeta omukwano tokirinaako galanti kisobola n'okuleeta obukyayi. Naye enkya bwe walibeerawo obukyayi. Okimanyi nti bino by'okola ebifaananyi by'omuweereza ne vidiyo z'omuweereza akubira ku imo n'omulaga obuweerere bwo abirikoodinga. Okimanyi nti gugenda kufuuka omuggo gwagenda okukubisa. Okimanyi nti ogenda kwekuba. Sisita ogenda kufiira mu firimu yo. Muganda wange mwannyinaze. Okimanyi nti abakyala bangi bali mmaziga. Olw'obuseegu, olw'ebyo ebifaananyi by'oweereza. Ba boyfriend bwabwe, bwe baafuuka ba ex bwabwe, babikozesa okubasaba ssente. Olw'okuba batyo be exposing nga nabo basasula. Okimanyi nti abakyala bangi abalemeddwa obukulembeze ng'owe Rwanda. Olw'obuseegu bwe yamala okufuna interest okwesimbawo ku bwa president boyfriend n'amu exposinga. Okimanyi nti enkya ogenda kuswazibwa ng'omukwano gwo gw'olaba guweddewo. Okimanyi nti kati abalenzi bazannya abawala baba blackmailinga ne beefuula nti essimu ye baagibbye mulimu obuseegu oli ayagala essente naye nga boyfriend wo yennyini yali mukazannyo. Muganda wange. Oli muwala. Tokkiriza musajja kukubira ku imo kumulaga buseegu bwo. Beera mukazi mugezi. Omusajja ayagala obuseegu bwo takwagala. Ayagala buseegu. Bona amala okuweereza omusajja obuseegu, omukwano gwo, obulamu bwo, oba obutunze gyali, tagenda kukwagala. Agenda kukuswaza enkya. Muganda wange. Ojja kwagala okwetuganga weetuga lwa bifaananyi byo. Ojja kwagala okwewa obutwa olw'obwereere bwo. Naye nga teri yakukaka wabikola lwa mukwano. Naye nga akaseera ako k'olimu obudde obwo bijja kuba biweddewo. Bano abawala obalaba takyasobola kutambula ku street. Takyasobola kwesimba wadde okutuula kakiiko k'ekyaki. Baamuswaza, baamuweebuula. Ne bw'ayita mu kkubo alabira ddala nga buli omu yamulaba obwereere bwe. Enkya ogenda kwetulugunya abo kye bawulira b'olaba abo abawala abo b'olaba be exposing nga kye bawulira. Toliddamu kufuna ssanyu mu bulamu bwo. Ogenda kuswazibwa mu famire yo. Abaana bo n'abazzukulu bali birabo ebyo by'olireka. Obwo obuseegu bw'olireka nga isitole mu bulamu bwo. Buli omu alibulaba, famire yo aligiraba. Ekyalo kw'okuulidde na buli omu aliraba obwereere bwo. Togenda kuddamu kubeera kye kimu. N'abaana bo ogenda kuba obalekedde ekikolimo. Teri musajja agenda kukuwasa. Tojja kwesimbawo. Bali baba komeredde omusumaali mu bulamu bwo ogw'olubeerera. Naye nga gwa gwekomeredde. Tolikoodinga teweekuba bifaananyi kubiweereza boyfriend. Obuseegu baganda bange, saba tuddeyo ku nnono ya Bayibuli. Obuseegu twabulabiranga mu kisenge. Ekikulikoodinze oweereza omulenzi kiki? Omulenzi akusaba ebyo manya museegu. Ayagala kwonoonera biseera byo bya maaso. Ayagala akaseera w'ofunidde target entuufu. Ajeyo ebikolwa bya abikubise. Abiguze bajja kuguza obuseegu bwo. Njagala okkirize teri akwagaliza. Bw'olifuna opportunity, abalabe bo balitandika okunoonyereza akabiiko. Bajja kubigula ku oyo eyali boyfriend wo. Nsaba obeere mugezi. Nsaba obeere mugezi. Mwannyinaze. Totunda bulamu bwo lwa mukwano. Omulenzi bw'aba akwagala, musajja bw'aba akwagala, agumiikiriza alikulabira mu kisenge. Tokkiriza muwa kopi za bwereere bw'okubeera nazo. Oyo museegu ogwo gwe mulimu gwe. Oyo musajja talina magezi. Ate n'enkuba n'omulanga, amateeka weegali. Bw'oba oli eyo ng'okangibwa kangibwa olw'obuseegu, waliwo ayina obuseegu bwo buli mwezi omusasula, nina basista babiri. Bennina tukwasaganya ensonga ezo tulabe nti tuzigusa mu kkooti bakwate abalenzi abo. Buli mwezi baba wa ssente 2,200 lwa buta exposing nga buseegu.
nawe bagenda kukwasizaawo osasulira obwereere bw'ppaka kubanga otya okuteeka ku midiya naye nga wakikola lwa mukwano. Omusajja akusaba obwereere bwo muganda wange bw'oba osobola mu bulooking oyo talina magezi, talina magezi, talina magezi, talina magezi, ayagala kukwononera biseera byo bya maaso. Manya nti oyo gwe mulimu gwe gwakwambula bawala ku midiya. Ate bw'omala okumuwa obwereere bwo, gwe manya nti ebyo bikomyawo lwedda akulabye, koze kitubaagaza kulaba byo bimubika. Naye ate oli bw'obimuwaako kopi, ate aba akyakwagaza ati, buli lwana ayagala ajja kubikkula simu ye yakulabiraawo. So baganda bange, njagala tuddeyo ku nnono ya Bayibuli, manya nti bino ebikolwa by'okola mwannyinaze bigenda kukuba obulamu bwo. Bino by'olaba bigenda kukusuula mu matigga, si leero wabula enkyango gwe omukwano gw'olaba guweddewo. Bano abawala b'olaba tebakyasobola kubeera ku midiya kwe kuteekayo bifaananyi kweyagala nga luli. Baaswazibwa. Kyawulira tosobola kiwulira. Ayagala kwetuga naye nga bye yeetuga ye yabireeta, ye yabikola. Wabula nti kati akaseera akaggwawo obwereere bwabwe butambula buli omu ku kyalo yonna gye wakulira. Ogenda kuswazibwa, teri agenda kukuwasa. Togenda kufula mulimu gwa bbeeyi, obulamu bwo tebugenda kukoma leero. Enkya leero oli kino ky'oli leero, enkya obala ekinene ekisinga ku ekyo. Ojja kwagala okwesimbawo. Bino byonna by'olaba bigenda kukugira muganda wange. Beera mugezi, wemula mu bigambo naye tolikoodinga, kuleka bujulizi bwa bifaananyi byo ng'oweereza mulenzi. Abalenzi kati balina targeti nnyingi eri abawala. Teweesiga muntu na bwereere bwo, teweesiga muntu na bwereere bwo. Nawe yenna yakola ensobi n'obwereere bwo n'obusindikira omuntu, leka aleme kukangakanga nti ajja kuexposinga. Amateeka weegali, bakusiba emyaka 10, nze ndi wano okulwanirira eddembe ly'abawala. Tujja kufailinga omusango, tujja kumunoonyerezaako, tujja kumukwata. Noonya, tokangibwa kwangibwa lwa buseegu